Obukulembeze bw'omupiira ekitufudde abawanguzi mu nsonga ez'enjawulo mu administration yange ebaddeyo okuba nti tetusalawo ne emotions, tetusalawo na passion, kuba ttiimu eno tugiwagira, tugyagala nnyo nga Munnayuganda omulala yenna bw'agyagala, era tulumwa nnyo nga tegobye. Naye ate bw'obeera omukulembeze tolina kukola decisions ne emotions, kubanga emotions ebiseera ebisinga oba onyiize oba osanyuse, decisions ze tezira ku bantu. Twandiyagadde nnyo kubanga tufuna results ennungi era nga ne coach Mitch azituwadde okusingako ze tufuna, naye tukimanyidde ddala nti waliwo factors endala ezimu affecting ze, nga bwe nayogedde ku ky'okukyaliza empiira ewaka, nga bwe nayogedde ku ttiimu okubanga erimu nkyukakyuka. Naye twagala kampeyini egweko ate tumukubemu ttooki, kubanga saawa eno mukubamu ttooki nga kampeyini tennaggwako tuyinza okuba tukyali unfair, kubanga akyalina chance nti ttiimu eno esobola n'okukwalify. We twogerera ekifo kye tulimu nebanga kampeyini ekomye wano basuula kinusu okubanga tetugenze mu Africa Cup, kuba twenkana buli kimu ne Tanzania. Ngoje kale jeri ya kulembe. So kitegeeza nti wakyaliwo omukisa mu mikono gyaffe. Naye kampeyini weba ewedde, tujja kuba mu coach tochi, tujja kuba mu ttiimu tochi, tujja kwekubamu tochi, tulabe okusalawo okutuufu. Era essaawa eyo Abannayuganda bonna abandyagadde okunenya bakuleete okunenya essaawa eyo, abaleeta amagezi amagezi tugakkiriza essaawa yonna. Naye okunenya nze nsuubira nti n'okunoonya ani alina ensobi tusobola okikola nga kampeyini ewedde, kuba ekyo kijja kuba kituyamba mu kampeyini eddako.